Oddangayo aba NUP bawadde Sheilah Gashumba level balese bamumenyemenye ettali kidira ate ye omukyala Stecia Mayanja embeera ye yeyongera kutiisa si birungi ebyo bino mbikuletedde n'amawulire amalala amangi gabeera ku Trust Media Uganda wofuna first hand clarity information nengokolisayo gwa mulungi subscribe waffe kulikayo munnange joy today leero gyotusizaako engalo gyonna tukwebaza nyenyo nyini dani tugamba okulira dala chaumanyo kubera nga uwesiga fefeka okukutusa kwa information atambula around the country even around the globe kubanga tewali chetulekayo kastebela information obera uwetaga okujimanya gwe atana ba subscribing tukugama please subscribe nyinga notification bell comment section ebera wansawa video tewera bida okujua like ate netulyoka tugenda maso nebibera bigenze maso joba de jotaba de neyo joba de nga waliwo bituseyo biwatategedde twagala kutandikira kusaidia eyo omukyala Stecia Mayanja jukira twakajja tukutuseko amawulire wiki ewedde ntugamba nti omukyala ono yagenda nafunamu obuzibu era n'atandika n'okuyimbira mu kagaali ekintu ekyeraliikiriza ennyo abagoberezi be bwetwagezako okwogera ne manager we Sir Lawrence yayongera okututegeeza nti munnange omuyimbi yali ayinamu obuzibu bwa pressure yadde nga ate pressure tesobola mmuleetera ki kutuula mu kagaali wabula ate omuntu omunda naye n'atuzako n'atugamba nti vivirye yalifunyemu obuzibu amawulire gaali mangi ag'enjawulo agayitingana ku mbeera y'omukyala ono naye ekyaddaaki yamala n'atwalibwa mu ddwaliro e Nakasero video ono eryoke trendinga twagiraba ne wano ng'omukyala embeera ye si nnungi nga olaba ebifaananyi ebyo nga alaga n'okusaba mbi yali tasobola bulungi olunaku olwaleero munnange twakutuusaako amawulire emabegako ne tugamba nti manager yali atugambye nti abasawo baligenda mu maaso n'okwekebejja balabe eddaladala kiki ekitawaanya omukyala ono ye kyalowooza nti waliwo okusoboka okubeera nga ate omukyala yafuna clout ku bwongo ekyamuviirako pressure n'embeera yembi munnaye ye manager bwatyo abadde alowooza naye amawulire amabi gali nti abasawo balemereddwa okubeera nga balabira ddala kiki ekirumya haja Stecia Mayanja obulwadde obumuluma munnange babunoonyeza ne bumubula wetugira information gye twakuwa ku kasuku fe tetwogera byanjonjwa twogera ebintu for future okubeera nga bisobola okubeera ki babirifaringako omukulu ono yavayo n'agamba nti Stecia Mayanja baloga muloge kituufu bwino alabika avuddeyo ali ku ddogo kuba singa teri badde ddogo abasawo abakugu ab'e Nakasero bandibadde basobola okulaba ekirwadde ekyomuluma naye information efulumya olunaku olwaleero tewali bulwadde bwe balaba buluma Hajat Stecia Mayanja. Katulindeko tulabe ebirala ebinajja ku mbeera ya Hajat nabyo tujja kubeera tumutuusaako naye ate munaye twongera omusabira nti mukama bambi amuwonye amususe ffe tukyamwetaga ku stage ate era ne wali yali mu Stecia and the house girl. Ate eyo nga kujeyo ne kutwalako omukyala Sheilah Gashumba the little stunner mwenange ono sire baby kyatekoze nga tekiriyo nno ku mulundi guno kyawukanye ku kusilenga anti abantu babadde boogera ebigambo bingi ku maama we kino kiri era bwati omwana yagatize down wali ku IG ye Instagram page ye ya Sheilah Gashumba munnange naalaga mami we n'agamba bannayo n'oyo maama wange munnange omukyala ayono little stunner twagala ku Sheilah Gashumba yavuddeyo olunaku olwaliro bantu mmwe nga mwogeredde maama we bwe kigudde kooli ate atera okukolokota Daddy Frank naye n'akisusa n'agamba maama w'omwana biki olunaku olwaliro ffe aba Trust Media tusazeewo tukulage omukyala ono anti muwala we yagetinza wali eri ku Instagram page aige n'agamba mami wange wa myaka 27 ng'akyali waddala omukyala ono bamuyita tina omukuza ye maama w'omukyala Sheilah Gashumba ekyokubeera ng'omuwala ono awaddeyo nalaga mami we munnange kirese ensonga nyingi nga ziri ansada abadde babuuza maama wali ate maama afaanana atya byonabyona bi-answering zajjukira omukyala ono bambi abadde nga ye mabega ffe twamumanya nnyo wali yali omukyala Sheilah Gashumba wali yakawukana ne God is plan munnaye God is plan n'atiisatiisa nga bwe yali agenda okukola ki okufulumya videos n'ebifaananyi bya Sheilah Gashumba nga ki ng'ali bute maama
mwono ya vayo bami nega ilida nyo ero mkulu Godis plan yes na samu mkula nata kolachi nata fulmi ya ifana nyebio. Na yata munae chokubela ngomchala Sheilah Gashumba agami entina mami uwa miaka wili mmsampu na chochilese dusty nyenji nga wantu wabuza Sheilah Gashumba ine miaka kumi oba mama we ainza tobela 27 Sheilah Gashumba ine miaka meka alwe chitali chitufao abantu chibagiza ko okubuze la comment section ye judaibuze vyo nitu Sheilah mami uwa wabela wili mmsampu guli wa miaka kumi oli wa miaka kumi na mnana emiaka chala vika yajikutemu kubanga chocho abakazi chatu tonderwa emiaka tusalako netujikweka na yenga aiche emiaka siyansonga omchala Sheilah Gashumba ya gambia biona mbiogire that's my mom mbamu ito omchala itina omokoza enyuna yu angenda kujayo na ingera tuchari kwa family ye mothe Gashumbas tugenzike wa daddy Franka uncle Franka Munange jukida ntoltoro Frank Gashumba naba NUP Waluba delulu denga lubinda bindanga Bevo mechino beso jashino beso jashini beso jashini beso jashini Frank arese wino gunda gena mseta usinamu sanga Tubiche biche vigamba vya liwi njeri ya itingane Ranga paka nakati yo mkulu Frank Gashumba abada achakula chi Achakulo kutaba NUP na ye mkuwano Bamu wa delevo Bamu wa delevo na omu gambe wiyo na wiyo na wikole na NUP tutuli njira Gabali waliere ku program 8 wa barometer waliere ku next media NBS Munange bagenza maso na omu soja chibuzo kuchibuzo Kamuku kamunga tawali oche balise na omu gamba na egwe omukolo uwaiso mufumbiro mwana ingo na vama chivina echa NUP bagina ne baga simbagana na omukulu wani Frank Gashumba wali ya liku barometa na iya muso jaibuzo na mga manaigwa mkulu do inalu kusakupela ngolinye ila echivina cha National Unity Platform ebyo kendo sasa nyambu tuwache tunda eri government eriko munange vyo nawe nale kila ubyo gara nso mkwa tukumanyi o inanyo mumua kachabana ni wangu Gashumba kutukale tukwe unyeza nyo pepe wakufula choli nonsense mamfulaji mamfulaji chisubula kukiza kwanga kufanga tukulaji ndafula angaliza zibu unjaga linyo mkwagala wati unjaga nangis kulaji chukwani kati yao zibili kringa hii anaifa anai waso mwana wafena wakulichi utibuwe period Awo ni mwana ndo sebe ni peji chi. Mwegende leza abavuka nga mwembagambi. Osanga kana kali kaine miaka 15 no kaino mwana. Mwana afesa ne mama afesa. No kan chiro chichi. Bambi no sanga ka mama. Kaina katunda chapati mukaga kana kali wansi wachi. Mudai. Ni Uganda. Ni mwenda mwaganda wangabwe nali munabo nutu ku TV no gamba nti Uganda gena kutetiba balimba they simply don't care about you. Teba balimba nti waliyo mubaka. Oba wenale, oba wa nup, oba wa DP abagala. Tiba bagala bagala kachi. Nganye bigambe byanjo anjwa toina bwino oyogera Banange chata mugamba ingate chidi yeyangira kuna mugamba kwe tuwa kumanyira wano wavaye mabega kwa noli nyira Buganda ngoli nyira katikiro wa fecho netu sidika na yeko chino osuse kubanga waneno tuwa chila vya ntina wapo stinze abantu wababa tugeze lukume buweba vudeo ne wagamba chi ne wauliza vyogea na yeko following omukulu Robert Chagulanyi senta mujaina alimu 2 million plus followers munange guwebe vyo kula bionda vina tawali jajivituza omukulu ya yonge deko ngobu sungu unyi na gama tipacha alimu struggle hey struggle yo bachaji twali la dalama so irabo bali commission yechiwi na international platform omukulu Frank tulabanti ayogera tulabanti yali atukaka sam camera kuluno ya sirise ingataina echeyo zako ni vitu vya politics web tayera buliamu akuba azawe na katrabo wo omukulu Frank olta olunamutisa nalukomyawo obana sigala achakola byabade akola eyo nayo ngenda kukujayo era tuchali mutibina international Unity platform una kolwali rodi wa desanyu jerere wali ali kuchitebe echa National Unity Platform munange mukubela ngate tudambi tubya muzi oyinzo kwebo za chichiche tino obwalero omukulu fresh daddy one yatimbya ayagala mazike kati nno nakaimba yakachusiza ayagala mama Halima na makula ijukira twagama ntugama ntumchala Halima na makula yavayo na gamba no nyamsaja omsaja nga ina quality ziboziti elaze yamenya fresh daddy we yetu nakona gamba yenze kwa badaga
Era omukulu ono yavaayo n'agamba zonna gye n'ayatula n'agamba Halima namakula my love nga olaba obufaananyi obwo yetandika dda omutimbatimba agamba yono wange bannaye gwe njagala teri mulala omukulu fresh daddy eky'omukwano kyo amulaze nti mwetegefu ogumuyira buyizi. Era munaye wetwogera yeyongedde okuva yono agamba bannaye interest zange nzogera naye temunfaako netumugamba kiki n'agamba bannaye nze njagala meeting Maama Halima namakula ono yeyogera nze ndi mwetegefu okupushinga ekintu takyanfaako. Omukulu ono agamba nti ye mwetegefu mbuli mbeera era ayagala kutegeka ntegeka zonna we gyeba mikolo tujituube mukwane tufune gomensi n'amakanzu tumwerekereko nga abasawo Maama Halima namakula kubanga yagamba omukwano gwa danonya buli kimu kyabadde aloota kiri mu kyalo ye bannanga omukulu fresh daddy yeekoze bintu. That's all we had for today. Nkwebaza gwe omulungi subscribe afe okubira nga otugobeede okuva ate gye twatandikidde okutuusa ne gamba okola kyamanyi nyonyini ddala okolera ddala kyamanyi gwe atanabaku subscribe nga tovaako ku kyano nga tonyize wali kigambo ekyo kimyufu notification bell togyerabira beera bulungi mweraba. Thank you.